Yes, tuchari magere. Emoto keno jola baba sirikali mwaba kwa tigero bachabula nisentamu. Era mwali mwaba mwle mesezo kufwa. Na yenga tutuse magere. Tutuse magere, bapipi bebaliwo. Beba muambie. Neba mufuga paka wanu. Tugena kula gebi okweri nda, abantu na uva vude mumbera. Abantu babiri bakubiddwa amasasi omu akubiddwa sasi ku mutwe abadde omusajja mu kavideo kemula bawo ate omukazi omusirikali w'amagye yamufumise ekiso mu kifuba n'olwensonga tugenda kuba tukutuusa kembeera basajja bakambwe nnyo moto kajola bawo mwemuli Robert Kyagulanyi Ssentamu sawa ya sasi. Sawa ya kuba sasi. Bobi bacha mkwati de moto kena. Ali makage magere. Waliwo muwala abeera ku Secretariat wali ekamuca gwe bayita Shamim afumitibwa ekiso omusirikale wa magye wa military mu kifuba n'atwalibwa nga ayiwa musaayi ate omwami omulala tanategeerekekako linnya ye akubiddwa sasi ku mutwe naye nga limuwaaseeko buwaasi. Kuri kamocha obukambwe bebakozeseza bakama bafu wano bunji nnyo obukambwe bebakozeseza bunji nnyo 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 Yes, abantu bakambwe nnyo okubuulira emmotoka nnyingi ezivuddeyo nga zifunye obuzibu kankutwale kola bamagye agali ewa Kyagulanyi. Eno emmotoka emuwereddwa ssaako n'abasirikale nga yakamala okwewandiisa. Zola baabo n'abasirikale aba military beeyye wa Kyagulanyi. Nenga chona chona chivese bino byonna nti baagala mula bakona abantubo naye adaba kunganire we. Ate nsubira ensobi yavudde ku police kumugaana kukola genda kusoma manifesto nga bwe kyabadde kirambikibwa sate nga bwe kiri nabo benyire basomye manifesto ate bamuwambye mu ngeri etamatiza abadde talina kuwambibwa buwambibwa ng'omuntu atava kuwandisa kuba president wa ggwanga lino. Bambega bali wali yakufumitira ko kimwengu. Tuli magere makaga Kyagulanyi wa bweru polisi emutadde mukabangali emusisesise bakanyama bebonna ebakubye kubye bonna balema makoti bagayuziza ekiri wano moto kajola beryawo mwe bamugalidde. Abalabi ba Ghetto TV be bamukubalabye ku nsasage baddewo nga basikasika Bobby ng'omubbi.